Police Namajje bazinze kaba kaba parliament ne Balemeseza okusisinkana abalimi b'ebimuli aba kampuni ya Rosebud yogonjola ebibasomoza ng'abaka ba parliament babadde n'abakulembeze ba district. Omusasi waffe Salonka Mama Sembe katuwe bisingawo. Okutuuka ku bino byonna kiddiridde abakungu abatula ku lukiiko lwa district environment natural resource committee okuba bazze mu kitundu kino ekya Rosebud okwekakasa kiki ddala ekigenda mu maaso oluvannyuma lwa lipoota eziwerako okubanga ziretirwa ku district nga abantu abawerako basanze emmotoka ebyenjawulo nga biyingiza ettaka mu kitundu kino. Bagamba nti olutobazi olw'ekitundu kino lwonna baluyyeemu ettaka era mu mbeera eno abantu bano batuse mu kitundu kino ate poliisi ne bagana okuyingira. Okusinziira ku bamu ku babaddewo bategeezezza nti embeera eno bati bagisuubira wabula omukungu nga yavunanyizibwa ku obutonde bw'ensi ku lukiiko olufuzi wa disitulikiti ya Wakiso na Muduketi ategeezezza ku nsonga eno. Tutuuse wano Rosebud factory ekolebwa ba investors ne tujja nga bwe guli mulimu gwaffe okulambula n'okuinspectinga ebigenda mu maaso naddala mu bintu eby'obutonde bw'ensi. Tugenze okutuuka wano poliisi etugaanidde ku mulyango mu kifo Namajje ne batuyira amajje ne batuyira poliisi mu kifo kya poliisi okuba ku lwaffe wabula yeebadde guardians factory ekituleetedde endowooza nti ddala obutonde bw'ensi bwonooneddwa nnyo kubanga Rosebud eri kuyiika neyiika nnene nnyo ebimotoka by'ettaka biyingira ne bijjuza omwo ettaka buli kimu eky'obutonde bw'ensi kyonooneddwa naye tetukkiriziddwa kuyingira munda olw'okuba nti abasirikale abampi n'abawanvu bayunguddwa ne batuganira ku mulyango. Kwacha basa kwa Masembe na Mulanda. Nga tuvudde eyo Mayor wa Jinja North Division mu Jinja City wabika ayo bwachomedde nnyo gavumenti ya wakati olw'okulwawo okubawo ensimbi ezikola emirimu nti Balemeseza okutandika okuweereza abantu mu ofiisi zaabwe empya. Wabika abadde ayogera eri bannamawulire mu kibuga Jinja n'agamba nti bukyanga bayingira ofiisi empya tebannafuna yadde omune gwa nsimbi okuva eri gavumenti ya wakati okuggyako obutonotono bo be beesolooleza mu basuubuzi nga kino kigootaanyiza nnyo emirimu gyabwe. Kwa Jinja City ne tufuna mu division yebi Jinja North yankulembera nga division mayor enda bwakuba kubera nite mu Uganda tikaina obukalubi tikaalifu na sen nga Jinja North otwakabenti tusoloza obusente buno bwa buliido bukola emirimu kabiri aba revenue abasooza kubanga olukafuna n'akasindika mu revenue kagolole paka Kampala oluvannyuma lwa myezi esatu balowooze kabakusindikira okola emirimu mubantu bo banga ne central government ekali tusindikira kasente emirimu gyabanga gyesibye tulikola saagadde n'otagema mu nsawo yo otambulira mu kwewola kintu ekyabanga kikalumu nsaba gavumenti ekyuseemu enteekateeka. Wabiki era yambalidde gavumenti olw'okusalawo okuwa ababaka ba paalamenti obukadde bw'ensimbi obuwerera ddala buli omu yate lowoozezza ku mirimu egikulaakulanya abantu ba bulijjo. Agambye nti ssente ezo zewa ababaka ba paalamenti mpitirivu bungi naddala mu biseera nga bino ng'eggwanga litubidde mabanja kw'ossa endwadde namusangi ya COVID-19 egoyezza buli kintu. Songa eri kuvangayo ey'okuvunga omudidi nga gugolola ku saidi yaba MP ifwe nga abatuuze ate nga abakulembeze mu local government kikubye enkoto olw'ensonga okuba oti MP afiire weyomba n'enkaaga oba afiirirwa omukazi miliyoni nkaaga ebintu ebifaanana oti n'ebyo nze njya okukibona nti gavumenti eba yeekubiire ino eno omukulembeze owa wansi eno ndiika ni kansala oba chairman city oba mayor okubanga ezira ku nsako yali kufuna azira musaala azira ki ekintu ekyo tubona okwekubira okw'amaanyi aye olingirira ku levo ya WMP buli kintu kyonna mulimu okulwala amasanalaze waka n'ebijja butika yine ekyenziiko kyasitukireo mbonanga obukulembeze obwawansi obwo buli azaamaanyiza. Abasuubuzi abakolera ku luguudo lw'eggaali y'omukka mu bitundu eby'omunda babeekubiridde enduulu eri ekitongole ekikulira ekibuga Kampala ekya KCCA nga beemulugunya olw'okukesisa okulwawo okubalirira ensimbi obuwumbi 2200 olw'okubonoonera ebyamaguzi byabwe. Bakulembeddwa kansala omuluka gw'omunda Balusembo Musa ne batwala ekiwandiiko kyabwe ku kitebe kya KCCA mu Kampala nga baagala ekitongole ekyogerezeganye n'abakulira oluguudo lw'eggaali y'omukka babalirire nga tebannaba kusengulwa.
Mungkumi binimu kuminena, ekitongole kya KCCA, kyasengula abasuubuzi abakolera okumpi n'oluguudo lw'eggaali y'omukka mu Ndeeba, nga bagamba nti abasuubuzi bano bali bakolera mu bumenyi bw'amateeka. Wabula abasuubuzi baddukira mu kkooti era omulamuzi n'alagira KCCA liyire abantu abo, ebintu ebyo n'ebyayonoonebwa ebadirwamu ssente obuwumbi 2,200,000, kyokka n'okutuusa kaakano KCCA tebawangayo yadde omunwe gw'ennusu. Abasuubuzi bakulembeddwamu ssente waabwe Godfrey Ssaalongo n'Omatovu n'omwogezi wa katale, nga baagala ekitongole kya Uganda Railways Corporation kirindeko okubaganya okutuuka nga KCCA baliyiridde. Ssaalongo Kizito Godfrey, chairman w'abasuubuzi abakolera ku luguudo lw'eggaali y'omukka mu Ndeeba. Ssente zaffe ziremeddeyo. Ffe tetukaanira ttaka lya Uganda leero. Gavumenti bw'eba eremeddwa ettuzimbira akatale, ffe twewaayo ng'abasuubuzi. Ssente zaffe ezaayonoonebwamu ebintu byaffe kuba gureda bwezajja zaasenda buli kimu nga tewali kye tujjeemu. Bazituwe 2,200,000, ffe tugende tukule ettaka kubanga weeriri. Amannya nze Matovu Joseph. Kati obudde buno twakamenyebwa emirundi guno bajja gwa kusatu. Batumenya, tebatufuddeeko. KCCA twagala okumanya obuzibu luludda waabwe mu kitongole kya KCCA. Baaligo be Balemeseza okuyisa ssente zino kubanga 2,200,000 ffe ng'abasuubuzi twabanyonnyola bulungi nnyo. Ne tubagamba nti ekizibu kyaffe si capital, wabula kifo we tukolera. Wabula kansala w'omuluka gw'omu Ndeeba mu ggombolola y'Lubaga Lusembo Musa agambye nti ensonga z'abantu abo zikyali mu kkooti. Toyinza kuva buvi eri n'obagamba nti abantu baveewo ng'ate balina omusango mu kkooti. Kyetwetwaga ng'abakulembeze okulaba ng'ekitongole kya KCCA tekifulizibwa ssente endala, okukubiriza omulanga executive director ne bonna bonna okulaba ng'ekitongole kyaffe tekifulizibwa ssente endala tusobole okulaba nga tutambuza. Era singa bamenyebwa kitegeeza abantu bagenda kudda ku street, abantu bagenda kuyingirira mayumba g'abantu. Manya obuvuno obuddo obw'eddembe lyo, tonyigirizibwa. Ddembe lyo ery'obwebange. Kimenya mateeka okusaasaanya akawuka akaleeta siriimu nga munnamateeka Luyimba azina Lukola bw'annyonnyola. Singa omuntu asiiga munne akawuka akaleeta siriimu mu bugenderevu, bwe gumala ne gumuka mu vi, asobola okusibwa mu nkomyo okumala ebbanga eriwera emyaka 10. Akabenje kamono akagudde ku luguudo oluva ejjinja okudda eyiganga lolefuso namba UAN 810D ebadde bwenyuka obuweewo bwetumedde abantu 2 abadde batambulira ku pikipiki ya boda boda omuna afiirawo. Afudde ennaabirye Mwajjuma aweza egy'obukulu 30, lolefuso emutomedde ng'ebadde edda ku ludda lw'eyiganga. Omwogezi wa poliisi mu bitundu bya Kiyira Region James Mubi akasizza akabenje kano n'agamba nti omugoba wa loole abadde adduka nnyo. Akafiiriddemu omukyalo omu nga ye Nabirye Maiduma, myaka 35, wa ku kyalo kya Naminyasel Municipality eyenjeru mu disitulikiti y'e Buyukwe. Yabaddeko ne mutabanyi wa myaka 17, Muweereza Erias. Yaba basabaze babiri babadde ku boda boda etanaba kutegerekeka, rider yadduse. Naye omugoba wa Fuso UAN 810D Waiswa Majid nga wayiganga yabadde agezaako okuddukira mu bikajjo ne tumuteekako amaanyi paka otwamukutte, era kata ali ku CPS ekashira wali mu kukuumibwa. Kigambibwa nti yavuddeko n'akabenje kano olw'envuga embi, wa boda yamubadde mu maaso wadde nga wa boda naye yabadde ku nsobi kubanga abasaabaze yabadde ayina babiri, ekintu ekitakkirizibwa. Kyokka alabudde abagoba b'ebidduka okuba abeegendereza ennyo naddala mu biseera bino ng'enkuba ezzeemu okutonnya. Mu disitulikiti y'ekikuube abantu abasoba mu 10 olulamba abaagwebwa amataba mu mwezi ogw'okusatu omwaka guno, ennaku ekyabayonka butaaba nga nako kuzza eri omumwa tebakalina. Bano badduka mu maka gaabwe olw'amazzi ag'abazinda ng'ennyanja muttanzige ebooze. Abantu bano baava ku myalo ogw'ensunzu, Nkondo, Nakapere, Kyakapere, Buhuka n'ensonzi egisangibwa mu ggombolola y'e Kyangwali. Abasinga kakano basinga mu masomero, amasinzizo, abalaba ewejjeka wansi w'emiti bwe baakuba ebitittiriri awo bwe bagwa. Bagamba nti okuva emitaana lwe gyabagwira mu mwezi ogw'okusatu tebafunanga buyambi bwonna okuva eri gavumenti. Abakulu baabatuukayo omulundi gumu ne babasuubiza okubayamba naye na guno ogujja tebakyanyega. Jacqueline Atmango, nnyina w'abaana abataano, yeebuzizza omusango gwe bazza ku gavumenti okubasuulira obwenkaniddaawo. Mna maji na vundisha sisi, hakuna chakula cha kukula, watoto na gonjwa, sisi iko kwa shida hapa, kama watoto na lala kwa vinjibari nje,
nyoka vile juzi na fukuza hao. Bati abantu nga bala ajana era abatuuze nga John Karingo bawanja gide government ya bafunile chifu iba inzo kusenga na wibitu use mbele iba inze era bebu uzalwachi ofisi ya sawa minister ya salawo kuyamba abantu beka gadi hoi manevuli isa mbone basuro mkuluka mwezo guwede sawa minister Robin na Nabanja ya anjule niteka teka government ya kusengu la abantu ya 13.5 abunda mundoro wa mataba. Amahulida gebye mizanyo mumahulida gafaga cha basafama. Wolida bino timu ye gwangi omuzanyo gwa basketball ya Uganda Silverbacks etuse mu kibuga kigali ekya Rwanda jegenze okweta mpaka eza kamalizo eza Afro Basketball Championships. Timu esitudde busasana olwaleero etambulidde mu nyonyi ya Uganda Airlines wabula eitiddeko e Kenya gyevudde okweyongerayo e Rwanda. Timu eno nga tennasitula ya wele duwe nsimbi ya wakade bikumbi satu mwana kuva mu government choka president uo mzanyo guno nasa seru njoji ategeza nti nsimbi ezo bazi wa deli ba musiga nsimbi ababa wola na wagendo kuzanya mpaka za Afro Basket qualifiers kubaye banga liba dedene ngatiba sasura seru njoji agambi nti mutisela chino timu ne wankubade genze Kigali na iye taga nsimbi ya wakade bikumbi satu mwaka wakujida bilidangiri ya Kigali. Timu ya yesterday ne timu ya bazanyi batano abazanyi lawa ne waka naba kungu mnana choka igenda kwega tibu waka abazanyi wala abazanyi le mitala wa mayanja edai nge chigali yeyo boye naba ya katuka ya abazanyi wakumala mkarantini na kumsambu mpakezi gendo kuzanyi woku vangi na kusomeza abidi mnyo mwezi guno kutuwa nga tano mwezi oguja Uganda elimuchibi njia di obada ne Senegal, Cameroon ne South Sudan banafi agesa wazino kanga umbe mbufunze. Police Namajje Balemeseza abakaba parliament sako sente wa district nori chukulwe abakozi ba district okingida mu kampuni eyabali mibe bimuli ya Rosebud ogonjola ebisomo za abakozi abasubiza bakolida ku lugudu lw'eggaali y'omukka mu bitundu by'omundeeba bekubiridde enduulu ly'ekitongole ekikulira ekibuga Kampala ekya KCCA olw'okulwawo okubalirira ensimbi zaabwe obuwumbi 22 nga zaasalibwa kkooti olw'okubonoonera ebintu byabwe. Meya wa Jinja North Division Ayubu Wabika achomedde nnyo gavumenti ya wakati olw'okulwawo okubawa ensimbi ezikola emirimu nekibalemesezza okutandika okuweereza abantu mu ofisi zaabwe ez'empya. Ge mawulire agesawa zino mwebale nnyo okuwuliriza.